nange webalekirani kutanswaza wangondera banange twateesa ekiteeso nze ne spice si spice dana enamukwaya twateesa nga akyali musinyafu nembaga spice oyingire byokuyimba nesaba oswaze nanga amasigenda kuswaga naye yatandika okuba nga agondera buli kimu. I'm so happy that I have you in my life and my entire team. Julie, thank you so much. Julie is also my manager from Charlotte. Julie, is Julie around? You all know manager Roger. I want you guys to meet Julie, but I think she's somewhere around. I know why are you busy. And my entire team, Bambi Mwebale Nyo, Buli Aliwano, Simanyo Solo Bamenya Mwena. But I've seen Buli Mutu Yenagwe Madenjagalo Kulabako. You know, I've always wanted a surprise birthday party. I've never had one in my life. This is the first time I've been surprised on a birthday party. But every person will have surprise. And I don't know how this happened, but all my friends are here. My family is here. My beautiful mom is right there. Muladieko, Simania Tusachi, the media guys, Eddie Baba TV. Bambi Mwebale Kumjagala, the media, Mwenaba Zene Molekeleza, Bambi, thank you. Media personalities. I've seen Zara Toto, I've seen Douglas Wanga, I've seen many people around. I've seen Sheila, O'Brien, Judith Hart, Fabiola, Sweetheart. You know, there are people you don't expect to see anywhere, like just like that. You know, people like Fabiola, Martha, my beautiful Martha, but they're all here for me. Not forgetting my fellow artists, Mikwano Jange, Olokwansi Toyagala Nnyo buli omu Bawange. Chosen Bad Bawange, Fit for Makeup Bawange. Was it just there? Or you like yeah. So, Bambi Mwebale Nnyo, my fellow artists, thank you so much for Nabaze. Siso Abamenya, the B2C, Namlondo, please greetings to Rema. Bambi Mugambe Mwagala Nnyo, ka message kantu seko. Bambi, thank you. Thank you so much, guys. Mwebale, isoka mwe kubili mungali zamani. Not forgetting Jumia team. You guys are now my family. Thank you so much. Not forgetting Lato in Kolede Cake and Nnyo. Sometimes tukolane companies just for business. Na hizi companies zinkolea zona zitwalanga family, you know. So I'm so happy. The Jumia team is here for me. Thank you so much for coming. Lato, thank you for my cake and everyone that has contributed to this event. Bambi Mwebale. Wanatwali ya dechukumi change. Yeso karachi ndi msanifu. You know, Manager Roger. Manager Roger, who you Manager Roger. Manager Roger. Manager neyanze banaye unzikiriza okola bwenti anebaza omusajja ono nafukamidde banaye walayi era kafukamire ne base Manager Roger Madrata Chiko babe ne base Manager Roger byonna byankoledde Manager neyanze webale nnyo byonna byonkoledde Grand Spice Diana byonna byenkoze financially siri nnyo omuntu eyemulisa mbu nina kino nina kiri naye kambabuulire nze nasaba mukama ebintu bingi kati sinnaweza emyaka 25 I prayed for things and God has done it for me through Manager Roger. I prayed for so many things mu bulamu wange mukama abintusizaako naye mani katonda ayita mu bantu. Manager Roger is a blessing in my life, let me tell you guys. After my mother, mama wange omuntu omulala gwempa ekitiibwa era gwenzikiririzaamu gwe trusting is Manager Roger. Because he's now family, not just a manager.
tukunganya ffenna mikwano gye but Team Vibe, you guys know how manager Roger watuyisa. Roger come up tuwangalize webale tukuuma webale kukumira mikwano gyange kubanga tiranga tuli wamu. Thank you so much. Mukama akwe byosinga okwagala. Thank you. Bane mumupe engalo ez'amaanyi. My friends, Sheila and Rita, Banangesi, Jovia, Banangesi. Mikwano means nyo, but I'm so happy that everyone is here with me. Mama, Mami wangu. Tamuvuze ku bantu katone kunyumba yange. Mami kake, Mami wewe alikuelekeleza buli kimu. Nojama nange. Lydia, thank you for coming. Mami omulabye. Achali mboko. Kale. Katunde wano mpola mami wange abatalire walino mpola. Omukyalo ono yabadde mama abadde taata. Omanyi omukolo si gwakwogererako nnyo bintu bino naye ndowooza olw'essanyu. Era ensonga lwaki ndi mulamu and why we celebrating Spice Diana today. Wabawo ensonga lwaki. Naye mu byonna singa si mukyalo ono, singa si nabula, singa siri nomwino. So mami webale kunzaala, webale kunkuza, webale kumpeerera, kundabirira. Nange webale kutanswaza wangondera banange twateesa ekiteeso nze ne Spice si Spice Diana enamukwaya twateesa nga akyali musinyafu nembaga Spice oyingire ebyokuyimba naye saagala oswaze nanga amasigenda kuswaga naye yatandika okuba nga agondera buli kimu kyemugamba mpaka kumalako university Diana nga tanswaziza ye mwana asinga okumpulira nina abaana bana naye nga bwomulaba yesereebu nkakasa mumumanyi mwenaye muyimbi ow'amaanyi kati essaawa eno mukazi ge mwenyumiriddaamu naye bambi bw'abeera mu biseera bye ye mwana avunnama nambuuza ye mwana afukamira amanye empisa ze namukulirizaamu kwebaza nnyo mukwano ddala ekirala nzizaako omukulu munejalooja munange webala nnyo mukwano okubalangira mulamu waffe otubeereddewo ne ku ssaawa ya leero tweyanziza mukwano tweyanzeeke webale kubeera kati maneja takyali maneja yafuuka mwana kati muzaala katugambe nti oba assistant brother wa Spice olw'ensonga buli kimu ne bwemba nkaali entya maneja abeerawo n'atuyamba oba okiwulidde siganyi naye nga munange tewali kyendese nga mwe banamawulire mubimanyi bimwogerera samwasama wamulumu bwekibaawo nekibaawo nga bwemukirowooza mwenga mmwe mubyogera nze mbiwulira mu ŋŋambo nga byempulira naye mubinako bwino mama otulina leero baba mama atulina leero baba webale nnyo webalire ddala nange mwebale kujja mulekwaga Spice Diana abayimbi mwenna ndebaza bana okwerekereza ne mujja webali banja bayimba Spice nga akyalina mwana muto nga Kasawini kusaasira bangi bonna mbalabye bonna nga webali ne bane mwebale kwerekereza ne mujja ne mwagala Spice Diana Spice nzekikuita Spice zikumanyi namukwaya Diana webale munaye kuba nampisa nnyingi nosobola okuba nga ositula situle ngani Kasawini Kate, Madame Kate.
bane mami wange akwagala nnyo kyokola buli kimu Madam Catherine kubanga bambi twawulizanga obuyimba bwo okuva ddala manyi buli obuyimba obukoona obw'oku mizigo lwaki gwe nkulembeza wano nti ye muyimbi bwe nalaba nga bano abaana bange bakyali bato bayimbi bwendabye wano bonna balabye bonna bwerali naye ono omukyala namulaba nga bano abaana babebi nga bwotulira kati nga nyinza okuteekamu ensimbi ez'ono omukyala kati bazimanyi kati bazitegeera naye kati essaawa tumulina naye wano so nkyebaliza mukama danga bali kubana mukama mulungi nti omukuli muyimbi oleme kwewulira buli muntu kwade mukitiishe ebali maama banewekera ku mami atuule bulungi nnyo mpola mpola mukama kunkuumire mukyalo yerekereza ebisomo bambi n'azaala n'akuza mwewumira kiratonzi togenda mamikebe yayewusa bambi naye ku myaka emiti ennyo kyobola balowooza tuli baluganda baleka ntwala omusawo okuyita abayimbi bannange